Katonda agenda kukolamu omulimu nawe ogenda kwewuunya. Bassebo ne bannyabo tuyina eyatukuŋŋanya ng'atujjajja eyo yonna. Olunyiri olwo ne bwe mba nvudde mu tulo ndujjukira. Bassessalonike ekisooka essula 5 olunyiri olwa 24. Abayita mwesigwa n'okukola y'alikola. Abayita mwesigwa. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. He who called us is too faithful. Toyina gw'omugeraageranya naye mu bwesigwa. Abayita mwesigwa n'okukola yagenda okukola. Teweeraliikirira muntu akusimbira makuuli ge, akukuba enkokola, akola ati ayogera ebigambo ebitakwatagana mu kyaki oba eyo mu community. Tomweraliikirira. Si ye yakutonda, ate kati nga wategeera ne Katonda si ye yakuyita okukulokola. Waddembe okulowooza nga bw'alowooza mu mutima gwe. Bayibuli egamba nti omutima mulimba gulwadde endwadde etewonyezeka. Yeremiya 17:9. Jeremiah chapter 17 verse 9. A heart is deceitful. Omutima mulimba gulwadde endwadde eteyinza na kuwona. Mukama kyavaga ndi nze Mukama nkebera mutima nkema mmeme nkema omutima. Yamanya emitima, amanyi bye bakulowooleza nga tonna babirowooza, nga tonna bakubitegeerako, abimanyi.